good TV. No ready is it, Jolo. Township Love Nation. And Twale Gumukwano. Pura Love Nation, Matwalega Mkwano, Amanyaze, Sophie Tavi, Miss Kaivi, Mkubusa kwa mkwano kwange, yonajusu kwanga tse watumde chabasa. I have 2, 3, 4 words to my fellow ladies. Tozala angako, tofumbiru angako. Well, siba nchogira, fena tuwagalo kufumbirwa. Fena tuwagalo kufumbirwa. Yofumbidwani. Edda basajja be batupasuwinga kwega batupelerezanga n'agamba nti tebi njagala okuwa. So n'ennaku zino ndaba nga ffe abeesabira obufumbo. N'oteeka ku muvubuka pressure. Olina okugenda ewaffe. Olina okumpasa. Abamu n'otandika okusomba olugoye lumu 2-3 paka wajjuza ekisero mu muzigo gw'omuvubuka oba maka g'omusajja. Ogezaako kumukuba sigi nti nze njagala ompase. Lye joge lisuse. Abantu bano tubakase nnyo okukola bye bataagala. Twagala nnyo okutambula n'omulembe oba emu tubikopye mu bazungu simanyi n'ebiri mu kutulabisa ky'ovula abasiba batulangira. Bangi nga muli mu bufumbo ng'omusajja wo yayitaagala kuwasa nga bamutega olubuto. Ewammwe ne bamukaka ne bagamba olina omuwasa. Nga bambi oli awo tata w'abaana ne mama abaana naye ng'omukyala gw'olina ewaka sigo waina okuwasa bambi baakutega olubuto kazi n'afuna olubuto n'azaala n'ogawa waje lye jogo lyendaba erisuse gwe wenna omuwala oba olyo nga tonnaba kufumbira nga tovangamu mwana oba tovangamu kiwanga nga watera okwogera okyali ku muzuuli nnyo. Bweba moto kwa li brand new. Taita musas. Bulletproof. Leka kutega mbuto. Nga password ya kutwala mu bufumbo. We've seen many. We've had. Tubalabe tubawuli debabaza demone bataba wasa. Nina mkana angumu ya yangamba ya zala. Omwana. Ne mubuza rachito yu. Wacho mchalo yoto mwasana ngamba ana wenchai na biemaliriza. Ya ngamba sister wange. Tokolange bintu ono mwala bie yako ze. Mwala ashi. Mwala ya zala. Nanchi kukame mwala bate gabasa jembuto. Yeah. Ngalo wazai password yekulachi. Like mutuwala mobo fomba. Na ina kuzino sabula nyo kutia. Na usi kusabula. Yee. Yeah. Kusabula nyo. Omusajja mamalo kuzara mugu atandiko kumwega ili la kuwase. Olaba alemo kuwa sango chali chimiula tona kuvamu chiwanga. Abamba inzo kuturangiro kutasa chwa tuwa galo kuzala. Na hiba njimuza demubana baba na demubana baba ni mbaleka unga ni mubafule chitagasa. Mwala mkazi watobu mtalite yesu la sana kurabidila mwana. Notandiko kumwega ili za sala sente za pampa ulika seda saba matago mwana. Mwala munanga ubato nazara tona fumbirwa. Wegendereze nnyo considering ensonga lwaki okyaluddewo okukola ki okufumbirwa oba okuzaala. Otherwise wamala okuzaala mwogenda kumwegayirira okuwasa. Ogenda kumwegayirira okuwasa nga takyakuwasiza. Asobola okulekawo omuzaalidde n'atwala n'awasa atazaalanga. Leka kuzaala olowooze nti ye password yekutwala mu bufumbo. Gwe basingo mother tobalaba mu nsi. Mwala munnange. Tona vamu chiwanga, tona za, tona tofumbi ruhangako. Olichi keke echiri mo oven. Value yourself mo. Tuigire munsobi abalala zeba koze. Teri mtu yandi ya gade kumuza alamu. Olia agwe kwe gamba, wajja neba kutelesa kebyo neba duka. Bweba nogoke weba duka. Leko msajja kusabo mfumbo, obufumbo. Tote gambuto, nga password, kuyingiza obufumbo. Amanya gangeza Sophie Tavi, Miss Kaivi, HM Sane Chironji. Turn it on.